Njagala okusooka okwebaza Ssenga Muto asookera ku mukono ogwo eyakitegedde nti eryantonde yavangayo omubaka yayambalanga bwati yalinanga mupaliamenti temukubiddeko mukalo mubaka n'ategeera nti amaka gano magasi. Nja kusaba Bassenga mwe mwabuuzizza abagiddemu mmwe nga si Bassenga nabo kabaka gweku balamuse nga salaamu tebizeemu babuze ku bagenya. Mu kiseera kino omukolo ogwakolebwanga mu Buganda omwana omuwala yennyini nga tawerekeddwako mu nyumba muno yasitukanga n'agenda awali oyo gwayagala okutta naye ekyama n'amwanjulira Ssengaawo. Kunyumba zayagala zinaatambulirawo leero era bwe yatuukawo yafukamira nakkakkana wansi akyetegereza anaatuke abadde agenzaawo enkulu tenywa. Kaakati naye kati banyumya mboozi kyessaawa zinenyi omusajja omutulanga nnyo mu maaso n'ofuna eye contact ng'ogenda okwanukula ekyo ogwokusatu anaakukuuma bulungi kaakati ngenda kusaba mu kiseera kino Ssenga omwana amaze okwanjulira omugenyi ow'enjawulo gwawulira nti gwayagala okutta naye ekyama omwetegereza naawe